Nasoka nebaze Katonda atusobosezza okufuna obuwanguzi bwa leero. Gemu tebadde nyangu kuba abasambi be Butambalade balwala lwalo kuva ku ddakiika esooka. So buli omu akimanyi bulungi nti omupiira gwonna ttiimu buli weerwala ennyo, lefali aba alina okwongeramu ku ddakiika ennyingi okulaba ng'omupiira gusambibwa. Tugenda kuddayo twetereze wiiki, tulina wiiki nnamba okulaba nga twetereze okufuna obubonero busatu kwawe, which is nti Bannabuddu mbasuubiza nti tujja kuggyayo obuwanguzi ekyaddondo gye tulaga. Njagala okusookera ddala okwebaza abasambi aba ttiimu zombi, ttiimu yaffe ey'e Butambala ne ttiimu yaffe ey'e Buddu. Njagala okujukiza abantu ba Kabaka nti bwe tujja mu kuzannya tuba tuzze kunyumirwa n'okuvuganya okw'ekintu kiramu. Njagala okubakubiriza nti ekijja okutuyamba mupiira mpisa, waliwo abawagizi abakuma omuliro mu bawagizi abalala. Njagala kubasaba nti nga bwe mulabe Bannabuddu nga bakkakkamu,
namwe abazanyi n'abawagiza balamuteeka okuyiga obukakamu obwo. Awo nno bwe tujja okuzannya tuba situzze kufaana kuwona. Awo nno mbayozaayoza ab'ebuddu okubanga tuwangudde, ate era mbakubiriza twongere okukuuma empisa tusobole okulaba nga tweyongerayo. Twagala olunaku olwaleero okwebaza ttiimu ey'ebuddu n'ey'ebutambala abatwadde omupiira omulungi, era ng'olabe buli ttiimu ebadde eyina emikisa egiteeba, era tugenze okulaba nga omupiira oguzanyiddwa olwaleero tufunyeemu embeera nti ate omuzanyi w'omupiira yagala ate okuba ref, ekitali kituufu. Era nkubiriza abazanyi okusamba omupiira, ref akole omulimu gwe, wabeerawo ensonga yonna tusobole gitwala mu maaso naye ng'omupiira guzanyiddwa ne gugwa bulungi. Nebaza ab'ebuddu abasambye omupiira omulungi n'ab'ebutambula bataddewo okuvuganya okw'enkizo. Empisa eyoleseddwa ab'ebuddu olunaku lwaleero, abawagizi mwebale ennyuma lino eddala. Mwoleseza empisa ennungi era kitukoze bulungi nnyo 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 nnyo, mugende mu maaso nga muwagira omupiira bwe mutyo, kubanga embeera ebaddewo ebadde eyinza okufuuka ekirala singa abawagizi b'ebuddu tebeefuze nagezaako kukuuma mpisa mu mbeera ennungi ennyo. Era twagala nnyo okubiriza abakulembeze ba ttiimu, nti abakulembeze ba ttiimu ababeera ku bench ate oluusi be bavaako ebizibu ate bebeera ku kisaawe, kye tukyajja kukkiriza mu mupiira guno ogenda mu maaso. Buddu mwebale nnyo, naye ate ab'ebutambala hard luck, lwakuba ekyoleseddwa ng'omupiira guggwa gubulako eddakiika ssatu zokka, ate tekibadde kya muzanyi wa mupiira nga bwe kirina okuba. Emipiira gya Ssaabasajja gya kutugatta, gya kunyumirwa, temulina kubaamu kulwana. N'olwekyo Ssaabasajja atugamba tujje tunyumirwe, ate omupiira gubeere mungi ate okusinga ebigambo ate ebitambula. Nze Ssaalongozi wa Steven, team manager w'essaza lya Buddu, njagala okuyozaayoza bannabuddu olw'obuwanguzi bwe tufunye. Nga bwe nzize mbagamba, tetwatandika bulungi, naye wano we tuli buli mupiira tulina okuguwangula. Era mulabye nga wadde omupiira gusoose abanne beerwaza ne bakola batya, ne tutaddewo embeera ne tuguwangula. So njagala kubagumya mwongere obuwagizi bwammwe eri ttiimu yammwe, tujja genda paka mu final ate tulina ekikopo tukiwangula eky'omwaka gwo. Mpiira sizoni eno gw'ebuddu si mwangu, naye tujja gukwata mpola mu mbeera yonna. Nkozesa obukugu bwange kubanga nze nkimanyi nga Ddungu nti nsamba amasaza nga 7, naye nja kubakwata mpola paka Katonda we yanteeka okubeera. Balwane bakole ki, nja kukwata mpola paka Katonda yampa omukisa gwange. Ye mutebadde nyangu, naye tumaze ne tugiwangula convincingly, ne basalabawo nga bo bayiye kuba ffe twagenda baabwe ne batukuba convincingly ne tukkiriza, naye baabatakkiriza be baani, naye Mukama kyatuwadde atuyongere maaso. Erinnya nze Lubega Musa, ssentebe wa ttiimu y'ebutambala. Tubadde match olwali wakati wa Buddu ne Butambala, badde yembiranye buli muntu gy'alabye mukakasanga abawagizi baffe bombi banyumiddwa omupiira leero. Omupiira muzannyo gwa bwongo, olaba ne Bulaaya abantu bakyamuka ne bakola ki, ne bavaako. Aweva ttiimu yange kyekoze tekinsanyusiza nga ssentebe wa ttiimu, tekibadde kituufu, tekyali kya bya mizannyo, naye omuzannyo gemu ya bwongo. Olaba e Bulaaya ewali security efaanana n'etya, abantu babaguze bayingira ebisaawe, ate wano ewaffe ekyokubiri omupiira omuntu wamala okukyamuka gwe nga ssente zo batyominaako control, kubanga bantu bakulu bategeera beefuga buli omu alina okutegeera okukwe. So I condemn ekyo kibaddewo, tekibadde kituufu. However buli omu kyalabye, bwe bootegedde bwe bootegeera.